mwabale kwe kumira kumukuto kwa yoga ni lifestyle. Anze sigaba murishidi. Kati, abate kiwa mkambi, Kitezi banonono, basibudwa. Okubasibula kwa buwaze kubanga abasinga obungi bagamba nti bayinza vaawo nga tebalina pulaani ndala. Banonono, abali mwene nkambi, kuliko abo abali abapangisa, balandirodi, then nabo abakosebwa enjogo eno. Kati mu mbeera bwetyo bano basooka ne babawa obukadde bubiri bubiri basobole okubanga banoonya we badda era oluvannyuma babaleetedde ebyokukozesa ebitandikibwako naye kino nno tebakisanyukidde nga bagamba nti abamu babanga balina amayumba ataano ate ggwe n'omu obukadde bubiri nga n'omupangisa omuwadde obukadde bubiri kiba tekiri ffeya kati nno baagala gavumenti ebaliyirire basobole okufuna sente ezizimba oba zizaawo ebyo ebyavaawo. Bwe tugendako wali eri mu paalamenti enonono ekiteeso eky'omubaka lumu kye yaleeta nonno bandibanga beeyongedde ab'opozisoni kisimbire kuli. Kati mu bibiina okubadde ANT, UPC, COSAN, FDC bano bagambye nti kino tebakiraba mu nsa. Ensonga ze bali badde batunuulira mu kifo ky'okuleeta enkyukakyuka mu mateeka bali badde baleeta ekiteeso ku nkyukakyuka ku bukulembeze bw'eggwanga ng'okuteekawo ekkomo ku misanja n'ekkomo ku myaka. Kati bagamba tebayinza kumala kaseera kano kasigaddewe nga bakola ekintu ekitalina kibagattako ate nga balina endowooza nti ono tali yekka mu kuleeta kino eno ekiteeso wabula waliwo abamuli emabega. Kati ye Michael Mabikke Lubowa ne Lubega Mukaako banonono waliwo ekiwandiiko ekyafulumye nga kiraga nti bayimiriziddwa okukakkala emirimu egya DP Block. DP Block eno yeekutula ku kibiina ekya DP nga bo bawakanya ebintu DP byeregena maaso n'okubeera nga bakola kati ne kukola ekibiina ekyabwe ekya DP Block. DP ne Block ebaddemu ababaka bangi nnyo era nga abasinga obungi beesogga ekibiina ekya NUP. Muno mwalimu Betty Nambooze, Matthias Mpuuga, ne mubeeramu Seggona n'abalala. Kati bano eno bagamba nti twakizudde Mabikke kosa ne Mukaaku ne Lubowa baigenda mu setahouse ne bafuna ekyojja mu biro. Bafuna akasente ketutamanya kaali kaaki n'olw'ensonga eyo tetuyinza kukkiriza muntu twerimbikamu nti munnaffe ng'ate ekiro akukuta n'agenda n'ateseganya n'omukulembeze w'eggwanga. Ebyo nno nno baneeno basobodde okubeera nga babiwakanya ne bagamba ebyo mwogera ne mugamba nti nno baatuwa ssente bya bulimba era tebiriiyo oba bagamba baatuwa ssente baleete obujulizi so si kukoma kwogera. Kati baneeno bagambye tebalina gye balaga era bakyaliwo okutambuza emirimu gy'ekisinde ekyo ekya DP Block. Shakib Lutaya onono olunaku olw'enkya wakugenda mu nsiike ne Jake Kazola era baneeno bagenda kubeera nga beekuba ebikonda ku MTN Arena era oba osobodde osobola oyitayo n'obawagira. Waliwo omukyala mu disitulikiti ey'Embalala ng'onono ekishana mulamba yayiridde omuwala enonono nga abadde awusigalo we Anita Kansime amazzi agookya. Omusawo gwa mulanga agamba yagenda okukomawo ng'aluddewo okunaaza abaana be. Awusigalo agamba yali ataddeko amazzi okusobola okulaba nga anaaza abaana ba mukama we. Kati ye bwe yadda olw'obusungu yakwatawo genyinegenyine ge yali afumbye n'agamuyira era bwe twogerera wano mu kifuba n'okudda waggulu bambi omutunuulira embeera si nnungi. Kati ono yasobodde okubanga aleetebwa mu kkooti era ono ne bamusindika ku alimanda. Omuwawaabirwa ono amanyikiddwa nga Doreen Akunjeire era kati akatunire tulabe emisango egigenda okubeera nga gimuggulwako. Nze Ssegawa Mureshi.